Ndieno ne madam, people are saying hi, how are ya? Nkuteekeyo abantu beerabire ku bina mu bikini. Oyo ndowooza omulaba ye Miss Bina. Kati nze simanyi kuwuga naye I've chosen to enjoy life this way. Madamaze, so tuweka pisio. Oyo ndowooza omulabi. So tuli eno, madamu abantu nga bagenge beeyongedde okwagala. Waliwo angambye endeega ogubuto naye kati gw'oli eyo omusana gukwokya. Entuyo zikuyita mu mpataanya. But I'm here. I'm having a good time. Ekifo kye ndimu kankibalage bulungi manye amazzi gandi mu ngalo. Ndowooza gye tuli. So you can say so many things. You can say what you want. Yes. Ndowooza madamu mumulabye awo. Uyawo. So it is Saturday and tiddamu abaweka peace. Kawanikira awo kabawe kabawadde. Kati mubeereyo nga mumbuuza era kasuku, how does madam feel byoyasama? So madam, how do you feel? She's happy. She's enjoying herself. So things are a bit different. Yes. The poor won't die, they will choke. Bajita goita. Yes. So nyala kufuna wembateera wano. Naye wano nga temundaba bulungi. Do you see me well there? Yes. Kati omanyi nze simanyi kuwuga. But I said, well, waki sikubya ku bantu ku pressure. The pressure can kill you. The pressure can kill you. Yeetondedde omugagga Juliet Zawedde nga bwe nabagamba nti abaavu mube n'empisa. Era wizo kyewakoze kirungi. Kwa wizo sente toyina. Juliet Zawedde yababeezaawo. Yabagulira engoye underwear n'engatto. Kati wabadde ovuma waaki. Era nakitegedde ojja kwetonda. Omanye wizo bwe muntaddemu mpisa. Kati ekyabadde kikuvumya Juliet Zawedde kugamba osiimula ennyumba. Oyoze ebintu kyekyakupanguludde. Kati leero ku makya ebintu tobyozezza. Muganda wo Chameleone nga tannagenda mu ddwaliro teyafumba emmere wa Zawedde n'asala obutungulu n'ennyaanya. Video teriiyo. Abaavu mubeere n'empisa. Omuntu bw'akuyamba nga takuyina ku Luganda. Talina bw'akuyita n'akugulira engoye n'akugulira ndawo yakola emirimu. Wize ekimusumbuwa butaagala kukola mirimu. Balya we wa Zawedde balya bapama ne toyi ne balemo kuuta. Kati olwamugambyeko I want to go home nga tonnadda. Nga tonnadda. Baavu kubulwa mpisa. Kyekisumbuwa wizo. Kati yamaze mami amusole wandifukamidde wansi n'omwetondera. Anti maama wo. Obwavu bujja bayisa ne bemutazaalibwa nabo n'abatabazaala. Obwavu bw'obukulu bukuyisa omuntu atakuzaalangako mami ne bukuyisa omuntu atakuzaalangako daddy. Banne mukole ssente. Natunulidde wizo nga yeetondera Zawedde. Mami nsonyiwa ne ngaba n'obwavu buno tukole nnyo ssente. Nze Juni yankubanseke naye awo sijja kutuukawo. Awo sijja tuukawo. Ndi munaku naye ate yeewulira. Bannange ndi munaku nsabiriza naye ate neewulira. Nze awo sijja kutuukawo kufukamira. Let us work hard. Ane tukole ssente. Otuuka ng'olina okufukamirira abantu obayite mami. Kati nalabye wizo. Mami, otukoledde ebintu bingi. Nga bakutunoza mu kamera.
omusajja omukulu myaka 45 ng'otula banange Zawedde ajoga oli Juliet ajoga bujozi takyaswala aswaza buswazi ebyo bikola sita inze juniors nti mbumami anzala mumanyi awe sinatuuka banange ebintu by'obwerere biri expensive. Cheap things are always expensive. Tukole sente tuve ku by'obwerere. Omuntu yenna buli wakuwa eby'obwerere abagenda kujoga bwe kiri. Woyagala nnyo eby'obwerere, surrender integrity, surrender honest, surrender dignity. If you want three things, to dignity yo jejeko kate kyatuuse kuwiza ye kalakasa. I want to go home, I want to go home nigga yamaliriza naye nga gwe yeetondera imu amulabye Zawedde engeri gy'abadde amutunulamu. Zawedde I even have nothing to tell you. Omuntu akadde mu kamera omaze okwetula kyokka otukanga agamba nti nekyo kugamba sikiina abaga banange wizodde wammwe tukole sente. Ensi neejoga, ensi neemanyiira. Kyovula banza Junior sente bwe zimbula nzenna n'emirembe gyenzigwako n'emmere sirya kubanga mmanya bagenda okujoga nze. Kale emyaka egyo omujja muzungira mu maka g'abantu kuzunga. Teri muntu akuyamba nga talina kigendererwa nga si wa famire yo. Kulabisa bulabisa babalabisa. Wano Bebekulu alwala bamujjanjabira wani. Kya Bebekulu talwala. Wali olabyeko Bebekulu mu bamujjanjabidde wa gundi. Genda mu ddwaliro ddewuwo. Genda mu ddwaliro. Bobi Wine alwala bamujjanjabira wani. Emirundi emeka gye muwulidde nti Bobi Wine alwadde era ali mu maka ga gundi. Baakoowa obbamanyiira. Baakoowa obbajoga. And of course Juliet Zawedde yawangudde. Yabalabisizza. Yabalaze nti yababeezaawo. Without her you can't be anything. Tosaana kwetegeerera. You can't even speak your mind. Omuntu ng'olina emyaka 5 nga wizo 45. You can't speak your mind. Tosaana kwogera kikuluma. Era bw'oyogera ekikuluma olina okwetonda. Tukole sente. You people, let us work when we still have the time to work. Nze kitange kye yaŋŋamba. My dad told me that. Kyovulaba nazimba ennyumba yange. Lwaki nazimba ewange butamanyiira? Nze ebizibu byonna bye mbaddemu ku falling in friends with wrong people. You become friends with wrong people. Bye bizibu byonna bye tubaddemu. Nze siraba nga mugagga manyiira naye abaavu. Nosulako ew'omuntu. Junior yali asula wange banange. So tukole guys, tukole okusinga okuzungira mu maka g'abantu. Kati Juliet Zawedde yabagamba booze ebintu n'abagamba siimule ennyumba kyekyabakayanya. They expect abasasule medication ajja asimule n'ennyumba. Wizo ojja kuwoza stocks zo n'engatto zo. Zawedde tagenda bagulira ngoye underwear atekeko n'okuzooza. You will wash clothes. Eri America. Ebyo ebye Uganda byobeere n'ombolista eri United States of America. Manya abaliko ba minister wano bali Canada. Bakirininga offices. Manyi wana abaana b'abanene bali US emirimu gye bakolanga nagigambye okabanoka. Eri United States of America. Obwa sita buzinge ko bakuyamba buyambi. You can't buy it here. Engalo zino ezikuliisa ziwekitiibwa. You can't buy it help. You can't pretend they are helping you and you are pretending to be a star. There is no star they help. Please, you can't be a star as they are helping you. The two things don't connect. Can't be one. Gwe bayamba abanempisa. Gwe bayamba abamwetowaze. Olina okwetondera Mami Julie. Kubanga osula wuwe. Hey, you sleep in her home. Kyobula yo party yabagambye ani yabakkiriza. Even to make a party olina omwebuuzaako. Because you are being helped. Biche byawawula Kaizi ne Namulindu. Kufuka mu ntebe. Winte emuyiseemu ne kizifukamu. Namulindwa yaŋŋamba Mugobi. Naye Junior twala ffenna tuva kyaggwe Kaizi Mugobi. Nembwe kufuka mu ntebe. Winte yali emuyiseemu.
Nenga chichi keize chemusuza mu ntebe Bulaya. Eyo United States. Nze nabigana. Nze jeyo munsuze mungeye. Jeni ya yepaka. Yene ntebe. Sagala banaku kumanyira. At 27, I have my own home. I have my own businesses. Insi nyenze nje jako. Mfune emirembe. Wonadda mu radio yafa. We have had those stories. It's enough. Mugende mukole. Nafa bali kuno twafiirwa dda ffenna. Naye gwe bulise radio wizo va ku radio yawe mule mirembe. Buli wokola omusango, buli wokola empisembi, you bring out the radio story. It's enough. All of us, we have lost people. Inze nafiirwa kitange. Bulise ambeera nkaaba. Wizo start owning up your life. Eke okwefulanga baby. Buli wozo omusango n'okaba, stop it. It's no longer funny. Just take control of your life. We have all lost people. Abantu bakyafa wano. But life doesn't stop. Obulamu tebuyimirira. Naye buli kiseera radio gwamuzaala. Abantu banagamba n'okugamba tulina ky'omanyi ku kufa kw'omugenzi. Because the radio story wizo you're tired of it. Every time ye reference jowa. Imanyi radio ononya sympathy. Stop it. Leave the guy to rest. Radio yakolako kye yakola. Toli mama we, toli tata we. Now start owning up your life. Ebyo kweka byawo ngoli ku muganda chameleon as if you're a 2-year-old boy. Wizo tubikoye. I'm telling you as a brother and as a friend. Bino byagate lyagenda big up. Oze makaga zawedde gawe ekitiibwa. Oli zawedde abayamba ali mu kujjajaba muganda. Can you imagine? That lady ne waba mubi, she's fitting your brother. And Wizo, you should be thankful of that. Because sebuli omuntu akisobola. Wana abantu bafa gatabaina na bujjanjabi. Gofunya abayambye abasasudde emitwalo mukaaga ejja $, oli awo you are behaving like a kid. Like a 2-year-old kid. Bobu owulira okoyo okubeerayo. Linnya ennyonnyodde. Get the next prey. Olinyodde Uganda. Wano zawedde we yali abatwala mwagenda museka. Of course we knew it. Era twakyogera nti mugenda kuyomba. Ngane nnyonyi tennava Uganda, we all said it. Mwene zawedde mujja yomba at one point because mwenna tubamanya embeera za. Mwagenda musanyuse. Kati ate omaze okusanyuka kati then zawedde is not bad. She's just trying to help. Kati Wizo oba tolina transport. Yogera ne mami zawedde bulungi. Mge mama. It is me your son Wizo. Can I go back home? Kwa ulinga ali musomero. Nti zawedde alina okuwa gate pass. Talk to her well. Nze zawedde manya aganye ebintu byomufukamirira. Mwite queen. Gwe muwane. Juliet aganye ebintu byomuwana. Wizo keera kumacha. Kuta yozengato za Julie. Ufukamire wansi mke good morning ma'am. Omkambe queen Juliet aja kuwa transport yode. I know her. When it comes to kuwana, she will do everything to you. Nze nali muwanyeko mumanyi. Gwe mugaye mami olabe ebyo byayagala. Bane Juliet yagala muwana. Like she's this kind of character. Ayagala bire queen. Juliet wabeera ayagala afugewo, ayagala attention yo nebere kuye. Because by that video, jebakoze ne Wizo, it wasn't necessary. Yabadde tiyetagisa. Because when mama fonyo kutakanya Juliet ne Wizo, mubisolo vingireyo, the public doesn't need to know actually. We don't give a damn. When we mind ebizibu banange, people stop believing that we not solving it matters in social media. I'm going to let the two of you because we don't even owe you anything. But as if mwetaka validation. Hey, twasewo, stop living a life on public, demand.